Essula ya 51. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti, laba, ndireeta ku Babuloni kw'abo abali mu Lebukamaayi embuyaga ezizikiriza, era nditumira Babuloni bannaggwanga abalikiwujja, n'ensi yaakyo baligimalamu byonna, kubanga balikirumbira enjuuyi zonna ku lunaku olw'okulabiramu ennaku. Omulasi aleme okunaanula omutego gwe, so aleme okweyimusa ng'ayambadde ekizibawo kye eky'ebyuma. So temusonyiwa balenzi baamu, muzikiririze eddala eggye lyamu lyonna. Era baligwira mu nsi ey'Abakaludaaya nga battiddwa, era nga bafumitiddwa mu nguudo zaakyo. Kubanga Isirayiri talekeddwayo Katonda we, Mukama w'eggye, newaakubadde Yuda, ensi yaabwe ng'ejjudde omusango gwe bazza eri Omutukuvu wa Isirayiri. Mudduke muve mu Babuloni wakati, muwonye buli muntu obulamu bwe, temuzikirizibwa mu butali butuukirivu bwakyo. Kubanga byebiro Mukama mwawalanira eggwanga, alikisasula empeera. Babuloni kyabanga kikompe kya zaabu mu mukono gwa Mukama, ekyatamiiza ensi zonna. Amawanga ganywedde ku mwenge gwakyo, amawanga kyegavudde galaluka. Babuloni kigudde mangu ago era kizikiridde, mukiwogganire. Muddire eddagala olw'obulumi bwakyo, oba nga mpozzi kinaayinzika okuwonyezebwa. Twandiwonyeza Babuloni naye tekiwonye. Mukireke, tudde buli muntu mu nsi y'ewaabwe ye, kubanga omusango gwakyo gutuuse mu ggulu, era gugulumizibwa okutuuka ne mu bbanga. Mukama ayolesezza obutuukirivu bwaffe, mujje tubuulire mu Sayuuni omulimu gwa Mukama Katonda waffe. Muzigule obusaale, munyweze engabo. Mukama akubirizza omwoyo gw'abakabaka b'Abameedi, kubanga okuteesa kwe kuli eri Babuloni okukizikiriza. Kubanga ly'eggwanga Mukama lyawalana olwa yeekaalu ye. Musimbe ebbendera okwolekera bbugwe w'e Babuloni, munyweze abakuumi, muteekewo abakuuma, mutegeke abateezi. Kubanga Mukama ateeseza n'okukola akoze ebyo yayogera kw'abo abali mu Babuloni. Ayi ggwe atuula ku mazzi amangi, alina eby'obugagga ebingi ennyo nnyini, enkomerero ye etuuse, ekigera ky'omululu gwo. Mukama w'eggye yeerayidde yekka ng'ayogera nti, mazima ndikujjuza abasajja nga bulusejjera, era balikukuba olwogoolo. Yakola ensi n'obuyinza bwe, yanyweza ebintu byonna n'amagezi ge, era yabamba eggulu n'okutegeera kwe. Bw'aleeta eddoboozi lye, wabaawo oluyoogaano lw'amazzi mu ggulu, era alinnyisa emikka okuva ku nkomerero z'ensi. Akolera enkuba enjota, era aggya embuyaga mu mawanika ge. Buli muntu afuuse ng'ensolo, so talina kumanya. Buli muweesi wa zaabu ekifaananyi kye ekyole kimukwasa ensonyi, kubanga ekifaananyi kye kisaanuuse bulimba, so mu byo temuli mukka. Birerya, mulimu gwa bulimba, mu biro mwe birijjirirwa birizikirira. Omugabo gwa Yakobo tegufaanana ebyo, kubanga oyo ye mubumbi wa byonna, era Isirayiri kye kika eky'obusika bwe. Mukama w'eggye lye linnya lye. Ggwe mbazzi yange erwana, era ebyokulwanyisa byange, era ggwe ndimenyesamenyesa amawanga, era ggwe ndizikirizisa obwakabaka, era ggwe ndimenyesamenyesa embalaasi n'oyo agyebagadde, era ggwe ndimenyesamenyesa ekigaali n'oyo akitambuliramu, era ggwe ndimenyesamenyesa omusajja n'omukazi, era ggwe ndimenyesamenyesa omukadde n'omulenzi, era ggwe ndimenyesamenyesa omulenzi n'omuwala, era ggwe ndimenyesamenyesa omusumba n'ekisibo kye, era ggwe ndimenyesamenyesa omulimi n'omugogo gwe ogw'ente, era ggwe ndimenyesamenyesa abafuga n'abasigire. Era ndisasula Babuloni n'abo bonna abali mu Bukaludaaya obubi bwabwe bwonna bwe baakola mu Sayuuni, mmwe nga mulaba, bw'ayogera Mukama. Laba ndi mulabe wo, ayi olusozi oluzikiriza, bw'ayogera Mukama, oluzikiriza ensi zonna. Era ndikugolererako omukono gwange, ne nkuyiringisa okuva ku mayinja, era ndikufuula olusozi olwaggya. So tebali kuggyako jjinja okuba ensonda, newaakubadde ejjinja ery'emisingi, naye onoobanga matongo emirembe gyonna, bw'ayogera Mukama. Musimbe ebbendera mu nsi, mufuwe ekkondeere mu mawanga, mutegeke amawanga okulwana nakyo. Muyite obwakabaka obwa Alalati ne Mini ne Asukenaazi okukikuŋŋaanirako. Mukigabire omugabe, mulinnyise embalaasi ng'obuwuka obuliko obwoya. Mutegeke amawanga okulwana nakyo, bakabaka b'Abameedi,
ab'amasaza baamu n'abasigire bonna abaamu, n'ensi yonna gy'atwala. Era ensi ekankana erumwa, kubanga ebyo Mukama bye yamalirira eri Babulooni binywera, okufuula ensi y'e Babulooni amatongo nga tewali abeeramu. Abasajja ab'amaanyi ab'e Babulooni baleseeyo okulwana, basigadde mu bifo byabwe eby'amaanyi, amaanyi gaabwe gaweddewo, bafuuse ng'abakazi, ennyumba zaakyo zookeddwa, ebisiba byakyo bimenyese. Matalisa omu alidduka n'okusisinkana ne munne, n'omubaka omu okusisinkana ne munne, okunnyonnyola kabaka w'e Babulooni ng'ekibuga kye kimenyeddwa enjuuyi zonna. Era basoonookerezza amawungukiro n'endago bazookezza omuliro, n'abasajja abalwanyi batidde. Kubanga bw'ati bw'ayogera Mukama w'Eggye, Katonda wa Isirayiri nti, omuwala wa Babulooni alinga ng'egguuliro mu biro lwe balisimbiramu, ekyasigaddeyo ekiseera kitono ebiro eby'okukunguliramu birikituukira. Nebukadduleeza kabaka w'e Babulooni andidde, ambetense, anfudde ekibi ekyereere, ammize ng'ogusota, ajjuzizza olubuto lwe ebyokuliira byange ebirungi, ansudde. Ekyejo ekyagirirwa nze n'omubiri gwange kibeere ku Babulooni, ali mu Sayuuni bw'alyogera, era omusaayi gwange gubeere ku abo abali mu Bakaludaaya, Yerusaalemi bw'alyogera. Mukama kyava ayogera bw'ati nti, laba, ndiwoza ensonga yo, ne nkuwalanira eggwanga, era ndikaliza ennyanja yaakyo, era ndimalawo ensulo yaakyo. Kale Babulooni kirifuuka bifunvu, ekifo eky'ebibi eky'okubeeramu, ekyewuunyo n'okusoozebwa nga tewali akibeeramu. Baliwulugumira wamu ng'empologoma ento, balivuumira wamu ng'abaana b'empologoma. Bwe balibuguumirira lwe ndifumba embaga yaabwe, era ndibatamiiza, basanyuke era beebake otulo otutaliggwaawo, so baleme okuzuukuka, bw'ayogera Mukama. Ndibaserengesa ng'abaana b'endiga okuttibwa, ng'endiga ennume wamu n'embuzi emmandwa. Sesaki nga kimenyeddwa, n'ettende ery'ensi zonna nga balisoonookerezza, Babulooni nga kifuuse amatongo mu mawanga. Ennyanja erinnye ku Babulooni, olufulube lw'amayengo gaayo lukibisseeko. Ebibuga byakyo bifuuse matongo, ensi enkalu n'eddungu, ensi omutali muntu so tewali mwana wa muntu ayitawo. Era ndireeta omusango ku Beri mu Babulooni, era ndiggya mu kamwa ke ekyo kye yamira, so n'amawanga nga tegakyakulukutira wamu gy'ali nate, weewaawo bbugwe Babulooni aligwa. Mu abantu bange, muve wakati mu kyo, mwerokole buli muntu ekiruyi kya Mukama, so n'omutima gwammwe guleme okuzirika, so temutyanga olw'ekigambo ekiriwulirwa mu nsi, kubanga ekigambo kirijjira mu mwaka gumu, era oluvannyuma mu mwaka omulala ekigambo kirijja n'ekyejo mu nsi, ow'essaza ng'alwana n'ow'essaza. Kale laba, ennaku zijja lwe ndireeta omusango ku bifaananyi ebyola ebya Babulooni, n'ensi yaayo yonna erikwatibwa ensonyi, n'abaayo bonna abattiddwa baligwira wakati mu kyo. Kale eggulu n'ensi ne byonna ebibirimu biriyimba n'essanyu olwa Babulooni, kubanga abanyazi balijja gye kiri okuva obukiika obwa kkono, bw'ayogera Mukama. Nga Babulooni bwe kyagwisa Abayisirayiri abattibwa, bwe batyo e Babulooni ab'ensi yonna abattiddwa gye baligwira. Mmwe abawonye ekitala mugende, temuyimirira buyimirizi, mujjukire Mukama nga muyima wala, era Yerusaalemi kiyingire mu mwoyo gwammwe. Tukwatiddwa ensonyi kubanga tuwulidde ebivume, amaaso gaffe gaswadde, kubanga bannaggwanga bayingidde mu bifo ebitukuvu eby'omu nnyumba ya Mukama. Kale laba, ennaku zijja bw'ayogera Mukama, lwe ndireeta omusango ku bifaananyi byakyo ebyole, ne mu nsi yaakyo yonna abaliko ebiwundu balisinda. Babulooni newaakubadde nga kirinnya okutuusa mu ggulu, era newaakubadde nga kinywezezza entikko ey'amaanyi gaakyo, era naye abanyazi balijja gye kiri okuva wendi, bw'ayogera Mukama. Eddoboozi ery'okukaaba erivudde mu Babulooni, n'ery'okuzikirira okunene erivudde mu nsi ey'Abakaludaaya. Kubanga Mukama anyaga Babulooni, era azikirizza oluyoogaano olunene okuva mu kyo. N'amayengo gaabwe gawuuma ng'amazzi amangi, era baleeta okuyoogaana kw'eddoboozi lyabwe, kubanga omunyazi akituuseeko ku Babulooni, n'abasajja baamu ab'amaanyi bawambiddwa, emitego gyabwe gimenyesemenyese, kubanga Mukama ye Katonda asasula,
talirema kuwa mpeera. Era nditamiiza abakungu baamu n'abagezigezi baamu, ab'amasaza baamu n'abasigire baamu, n'abasajja baamu ab'amaanyi, era balyebaka otulo otutaliggwaawo so tebalizuukuka, bw'ayogera Kabaka, erinnya lye Mukama w'Eggye. Bw'ati bw'ayogera Mukama w'Eggye nti, babbugwa abagazi ab'e Babulooni balisuulirwa ddala, n'emiryango gyakyo emiwanvu giryokebwa omuliro, n'amawanga galiteganira obutaliimu, n'ebika biriteganira omuliro, era balikoowa. Ekigambo Yeremiya nnabbi kye yalagira Seraya mutabani wa Neriya mutabani wa Maseya bwe yagenda e Babulooni wamu ne Zeddekiya kabaka wa Yuda mu mwaka ogw'okufuga kwe ogwokuna. Era Seraya yali ssaabakaaki omukulu. Awo Yeremiya n'awandiika mu kitabo obubi bwonna obwali bugenda okujja ku Babulooni, bye bigambo ebyo byonna ebiwandiikiddwa ku Babulooni. Awo Yeremiya n'agamba Seraya nti, bw'olituuka mu Babulooni, kale tolemanga kusoma ebigambo bino byonna, oyogere nti, Ayi Mukama, wayogera eby'ekifo kino okukizikiriza, omuntu yenna alema okutuula omwo, omuntu newaakubadde ensolo, naye kirekebwewo ennaku zonna. Awo olituuka bw'olimala okusoma ekitabo kino, n'olyoka okisibako ejjinja n'okisuula mu fulaati wakati. Era olyogera nti, Babulooni bwe kirikka bwe kityo, so tekiribbulukuka nate, olw'obubi bwe ndikireetako, era balikoowa. Ebigambo bya Yeremiya we bikoma wano.